Yano tiimu yonna mukama waffe Mr. Kisenkubuge wuuyo mumulaba tuva Mulago, Mama Full Figure wuuyo mumulaba tuva Mulago saawa eno, Mr. Senkubuge nange Kisache Ivan kitalo nnyo ekya Uncle Richard. Naye mukama twagala mwebaza olw'omusumba Roses Bujingo taata waffe amulekedde obulamu amuwadde ekisa. Kozesa ekigambo kyakozesezza asigaddewo olw'ekisa kya Katonda kyokka tewali kirala kyokka. Omutemu abadde azze na bumalirivu ng'ayagala bulamu bwa musumba. Naye tusaasidde nnyo famire ya mukozi munnaffe Richard agenze okubeera ne mukama waffe. God to be with the Lord. Mama Full Figure wuuyo ekyali mu shooko. It is a big shock. It is a big shock. Bannange Uncle Richard Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Babongoze okwagala ngatto omusayi gwange ogwo gwe musango gwange buli atamye omugongo gwange Katonda mukuteredde bamekesa obugumba bonna wanikatala omulabe muweeyo agayiza mu nsonda zonna bakonye ekyenyi kyange ekinyiga nti bantegeeza bundi muganda waabwe kabaagala kubagaddiba lyange baliise lumonde waabwe banfudde mukalo gwangege n'obugumba basonjole ninga miwula gyaffe bansokodde bawoomerwe Mungu bano bw'otaabawe bamekesa enjala zaffe mpugere bawe emmere babwegere balye n'ebigere basindise abalaba bange beebase bakute babongote zenne yagale nga beebase bakute babongote buli lunaku obawe emmere Katonda wange neyagale nga beebase okwagala ngatto omusayi gwange ogwo gwe musango gwange buli atamye omugongo gwange Katonda mukuteredde bamekesa obugumba bwonna nafuuse kabuzi kaabwe batayiza mu nsonda zonna bakonye ekyenyi kyange ekinyiga nti bantegeeza bundi muganda waabwe nga baagala kubagaddiba lyange baliise lumonde waabwe banfudde mukalo gwangege n'obugumba basonjole ninga miwula gyaffe bansokodde babwege Mungu bano bw'otaabawe bamekesa enjala zaffe mbigere bawe emmere babwegere balye n'ebigere basindise abalabe bange bakuse zenne yagale nga beebase buli lunaku bawe emmere bayimbire buli omu bayimbire jane mbuuza tata lwaki Katonda saabalwanyi gwe njagala mponye ebisaanyi ate yanjiwa omusayi ow'omukwano mbitonde yani ddala omululu gwaki awava olukalikali wanene ensobya erikwani saba Mukama Katonda wange bawe emicere bakute ze nsaba amagezi bongo bo bateere mu mabakuli akalo buli kyakulya kibawe leero omukkuto gubaleeta otulo babenga mu kulya bulijjo njala yeebeefunguza ku buko bazinga n'enkata ekiro bajja kumira obwana obuto